Ango, peke ango. Fitness y'abasambi simbi wembaddeko newentandikira nga walungi, naye time esigaddeyo ojja kusobola okweteekateeka obulungi okulaba nti tugenda e Tanzania nga buli kimu tukikoze. Nsuubira okukola ku fitness yange. Abasambi bange babulamu fitness ne coordination omulundi guno okwakolako n'emirundi emirala. Siri mu kuzimba, wabula tuli mu kweteekateeka kulaba nti tujja n'obuwanguzi bw'ekikopo ekyo. Okusinziira tournament gye twalimu omwaka oguwedde nga twamalira mu kyakubiri, twagala tugende tuleete obuwanguzi nga tuzze nga abasooka abakulembedde. Okusinziira mu kibinja kye banteekamu, na kye banteekamu kigumu, wabula nina kusamba nakugwa buli mupiira gwe mba nsisinkanye okulaba nti nva mu gurupu yange, kuba gurupu yange